Atenderezwa agulumizibwe oyita ffe Tonda ne mama namugereka bango bwangwa mbuwangire bwabo mbagombogo kyewaggula ezaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne awabweru Katonda tude munda munze alamusa Katonda tude munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli wa dembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutuddemu tunaakubeera nga tutandika waliwo Katonda munaffe mwami era Katonda mmanyikiddwa nga mwami mu nsinguzi obuuziza ku nsi Kriste ey'omwoyo oba the spirit olota ebyo byobeera wategeka gwe ng'omwoyo okusobola okubeera nga ojjukizibwa olugendo lwo kubanga buli mwoyo gwonna ekiruubirirwa kyagwo mu butonzi kwe kulaba nga guva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala y'ensonga lwaki gwe kennyini w'obeera nga tonnaba kwezuula gwe kennyini ng'omwoyo ye gwe weewe ebirooto osobole okubeera nga onoonya either kiyinza okubeera nga ekirooto kiri direct ekirala nga tekiri direct ensonga lwaki nkuwadde ennamba y'ababa mawejje obeere nga omuweereza ebirooto byo then asobole nga okubeera nga akuddamu kubanga nze si mu department eyo nze nkola ku makyusa naye nga mba nsobola okukuluŋŋamyamukko naye oyo ye mukama wange mu sayidi eyo mu ngeri eyo kolagana naye asobole okubeera nga akubuulira ebirooto bye eby'enjawulo kye bitegeeza weewaawo ebbaluwa eyakadde kano eva wa jjajjaffe Ntume amanyikiddwa nga Archangel Gabriel egenda bweti mbalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange abaagalwa omwoyo ogubatuddemu gwe gukola ebyo ebirabika mu nsi yammwe eyawabweru era nga kyekifo kyokka ky'osobola okubeera nga osangamu obwetengeredde mu kaseera kano ak'okukyusibwa okw'omuggundu okugenda maaso abagalwa mwenna musanze ng'ensi yammwe yeeyongedde okubeera ng'ekyukakyuka mu ngeri ey'amaanyi era nga mu ngeri eno muwufunya era nga muwulira empulira etali ya bulijjo empulira ebafuula okuwulira nti nno waliwo kye mutannaba kubeera nga mumaliriza mu ngeri eno mwesanze nga munoonya kiki kye kitegeeza era obulamu bwammwe butegeeza ki era lwaki mufuna empulira ezo ze mubeera mufuna abaagalwa amazima gali nti waliwo okweyongera n'enkulaakulana y'amayengo ku ssengendo na ttimba ku lwakino abantu bangi bayita era batambuliza obulamu bwabwe mu makyusa g'entegeera yaabwe kino kibalobera okubeera nga batandika okunoonya ebintu kiki kye bitegeeza era biki bye beetaaga okubeera nga bakola ng'amagezi ag'obutonzi gonna agali wano mu ngeri ey'obwangu ku ssengendo yammwe ekintu ekitabaddeewo kino kiyongedde okubeera nga kikulaakulanya amaanyi era ne kitonda enkyukakyuka ez'omuggundu ezitambulira ku sipiidi eyayiriiri okwetooloola obulamu bwammwe n'essengendo yonna abaagalwa obubaka
webuli bungi okwetolola sengeno na timba ku lw'enkyuka kyuka ezigenda maaso. Muno muno mwemuli musisi, mwemuli okuyimusibwa kw'amazzi kumanyikiddwa nga tornadoes, mwemuli ekisoke n'emiriro. Byonna bino bigenda mu maaso kubanga amayengo geeyongedde okubeera nga gakulaakulana wano, era n'embeera zammwe ez'obulamu mu ngeri gye mweyisaamu mu byobufuzi ne mu ŋŋanda zammwe mu famire zammwe nazo zitandise okubeera nga zifuna amakyusa mu bifo bye mutamanyi. Abaagalwa, bino bigenda mu maaso okwetoloola sseŋŋendo yammwe, era nga sseŋŋendo yammwe ye wabweru wammwe. Mu ngeri eno bisonga amazima ago ge mulina okubeera nga mutunuulira mu nsi yammwe eyawabweru. We mugatunuulira mufune okutegeera n'okumanya n'empulira ey'obwetengeredde mmwe ng'emyoyo, osobole okubeera ng'odda mundaayo ozuule eddembe eryo erikutuddemu, obukakkamu obukutuddemu n'amagezi agakutuddemu. Abaagalwa, kino ky'ekifo kyokka ekirimu obwetengeredde ekinaakuyamba okuyita mu kadde kano ak'amakyusa oba ak'enkyukakyuka ezigenda mu maaso. Mundaayo mwe muli ekifo eky'eddembe, eky'eddembe ekyo ekikuyamba okusobola okubeera ng'okkakkana era n'okkiriza obeere nga ofuna amayengo ag'ekikula kyo ekituufu. Mundaayo mw'osobola okubeera nga ozuula amazima n'essanyu n'ebintu ki kye bitegeeza naddala ebyo ebiri wabweruwo ng'omutonzi. Abaagalwa, ke kaseera ojje wekkirize osobole okubeera nga otambulira mu kifo ekyo ebbanga eryo erikutuddemu, osobole okusanga eddembe erya nnamaddala kubanga liri kumpi naawe nga liriŋŋanga ekikkoowe ky'ossa, kubanga okuva mu kikkoowe ekyo, okuva mu maanyi g'ebirowoozo byo n'okuteebereza kw'oba oteebereza ng'okozesa emmeeme eyo, otandika okubeera nga otambula bumu wamu n'omulongo wo higher self, era n'otandika okubeera ng'ogattaganya obutukuvu bwo ng'omutukuvu. Abaagalwa, kino ky'ekyokkola practice. Mbasaba musse ebikkoowe bitonotono, mumale musse ekikkoowe ekigattaganya ku nnamuziga y'emitima gyammwe ekimanyikiddwa nga ekikkoowe eky'obulamu, kisibwa n'akamwa. Yingiza omukka n'akamwa ng'olaba oyingiza ekitangaala ofulumye kyonna ky'obeera oyagala mu kkala yonna, naye ba oweggyamu amayengo agagatatuukiridde. Mu ngeri eno nkusaba teeka essira mu kifo ekyo ekiri mu kiwato kyo oba mu kakulenge akookubiri. Teebereza nga weesanze mu kifo ekyo ng'oli mu nnimiro. Fuula ennimiro eno okubeera ennimiro ennungi gye wali olabyeko. Kkiriza eddembe n'essanyu lyeyongera okubeera nga lyesolosa era nga mulimu ebidiba, ebimuli n'emiti egiyina ebisiikirize ebirungi. Abaagalwa, nsaba ofuule ekifo kino okubeera nga obadde okiggyamu buli kaseera, era wekkirize obeere ng'okkakkana mu kifo ekyo
kkiriza oyingize eddembe ly'osanze n'obulungi bw'osanze mu nnimiro eyo. Wewe akadde okubeera nga osisinkana bajjajjaabo abakulungamya guardian angel oba abajjajjaabo mu bwamayembe amayembe amazadde abakulungamya era osisinkane n'omulongo wo higher self okusobola okubeera nga ofuna amagezi ago okulungamizibwa n'okwagala kweetaaga. Omwagalwa, kino kyandeetaaga okubeera ng'okikola ebbanga eriwerako osobole okubeera nga ozuula eddembe eryo erikutuddemu. Naye okumala akabanga oba enkola entonotono ojja kwesanga nga otambulira mu bwetengeredde n'ebikoowe ebyo. Omwagalwa, tekijja kutwala bbanga ddene okusobola okubeera nga ozuula amazima ago nga tokoze ng'oba nga totaddeemu mu maanyi mangi. Buli weweewa akadde n'osirikako era n'olaba ng'ensi yo eyeewa bweru eringa bweri n'otagiwa maanyi era n'okkiriza obeere nga oyingira mu nsi yo ey'omunda osobole okubeera nga obongera mu kifo ekyo eky'eddembe ekikulimu. Abaagalwa, buli w'okkiriza n'otakkiriza nsi ya wabweru kukufuga n'otambulira mu nsi yo ey'omunda osanga obwetengeredde obwannamaddala era mu ndayo mw'osanga obulamu n'akadde akasobola okubeera nga kakuyisa mu kiseera kino eky'amakyusa oba eky'ekinkukakyuka. Mu ngeri eno osobole okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya nti tobeerangako wekka era tewaliiwo yali akuvuddemu. Mu ngeri eno ojja kubeera ng'oli bumu wamu n'abayambi bo era nga weebali okubeera nga bakuyamba ku buli kintu kyonna kye weetaaga. Zino ziriŋŋanga empagi z'eggaali. Empagi z'eggaali ezikutte. Zino zibeeranga empagi z'eggaali ezikutte ku mupiira okubeera nga gwetoloola obulungi. Era nga yeeyo ennamuziga ekuyamba okusobola okubeera ng'oli bumu wamu n'amayengo go ag'omunda. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera nga weeyubula mu bwetengeredde mu ndaayo era n'okyusa ensi yo ey'ewa bweru n'ogifuula okubeera obumu wamu n'amayengo go ag'okwagala okukkaanya n'eddembe eryo eribeera likutuddemu. Abaagalwa, buli kiseera jjukira okubeera nga osaba obwetengeredde buno. Buli w'owulira ng'oli bumu wamu nabo, gezaako okulaba nga otambulira mu nnimiro yo ey'omundaayo ejjuddemu eddembe. Ekisinga obukulu mu byonna, saba okubeera obumu ggwe nga omutonzi, obeere bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna ekola obulamu bwonna obw'obutonzi. Omwagalwa, kino kitandikawo naawe, kitandika n'ebirowoozo byo, kitandika n'ekikoowe ekyo ky'obeera okoze okubeera nga osika obwetengeredde n'okubeera bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna. Omwagalwa, w'onaabeera mu kifo ekyo era n'osobola okubeera nga okiwa ebbanga, ojja kusobola okubeera nga okulaakulana mu nsi yo. Jjukira obubaka buno buvudde wa jjajjaawo Ntume amanyikiddwa nga Archangel Gabriel, nga bubadde bugamba eddembe ery'omwoyo wo mu ndaayo lye likola ku bulamu bwo obw'owabweru era nga lye lyokka erinaakuyamba okubeera nga osanga n'okuzuula ekifo ekyetengeredde n'okubeera ng'ofuna obwetengeredde
mu nkyukakyuka ezigenda maaso. Atenderezebwe, agulumizibwe, oweekitiibwa ffe Katonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, akume.